Wangi. Tu vas aller. Et tu gueules, va t'écouter. Lastiki, dia baliko. Kale nyabo. Uli neswaga. Nera sina dingi nyo. Tukulaba gwaliko. Daddy agezeza ako kuzamu amanyi oba. Siri nyeshu oba ya ganzizamu. Nera aje ganzizamu. Kati nga gwe oli mwana. Chicha kuletele uyagare music. Baimbi bangi aba munjagaza. Ani oyo? Waro Crystal Panda. Eh, na wegomba bakulu si bato. Badadi Andre bonna. Eh, abo boyagala. Eh. Choka bannange. Daddy yakoledde kachi. Daddy yakoledde kachi kuvotandika mu music yenu. Sitanna bakukola kintu kyonna naye. Nsubira je kumala kirize. Eh. Ife yatugambye yakiriza. Yakolerako. Tata yanzikiriza okuyimba. Ate ne kyala yangu lidde motoka. Yeriwa. Yeno yenyi ndiye ndiko kati. Ebyaddala engera tebuche na agamba nti kivweko. Asiri shua. Nenga yakiriza era yakiriza banyambeko. Kati webaza ki daddy. Tata mwebaza okunzikiriza oyimba. Atubulidde n'entambula ya tabu. Soko tulage muko. Omanya givuga. Awali obuzibu. Obuzibu ani wafunye driver. Ye muyina. Ani amukuwade. Ya tata. Era tata. Management eri etya. Simbi. Gwe obo nojira ba obuzibu no malaga mba daddy over. Daddy mu buzibu bonna. Management yani. Ani ya manager wo. Manager? Ye Healthic International. Nanti we baba bakunonyeza osangibwa ku mukutu kuti ku YouTube, Facebook, yonna. Okozesa ki ku mukutu? Last Kid Uganda. Last Kid Uganda. Eri nyangali ya kizungu nyo lyogera nyo ate ne ntiamu. Totya. Oyina nyimba meka? Raf nnyimba satu. Ruri wane ruri. Raf rumye video. Oro tuyimbire mu tulabe. Yo. Era nanyini yesi asigala nanyini yogera tuka. Tomunjavuna, my friends, tomunjavuna. Abange, tomunjavuna, my friends, tomunjavuna. Yo, tomunjavuna, my friends, tomunjavuna. Nzomo na moto we njabata.